Nkwanirizaako Aban TV ekiro kya leero. Ogenda kulaba program National Agenda zaabike nze Terakaya okugikwanjulira. Kulamusaako yonna gy'osinziira okubanga olaba programu eno. Nsaasira abafiiriddwa, abalwaziza n'abafunye ebizibu eby'enjawulo. Ate mu kkowe eddala ne twebaza Katonda ku lwa mmwe baakoledde ebirungi. Iyo baawonyeza endwadde eri abafunye ne ku ssente, eri abafunye emirimu. N'ebirala ebifaanagana bwe bityo. Byonna twebaza bwebaza Mukama Katonda. Wiiki eno ebaddemu amawulire mangi wadde tukyajiri wakati. Naku olw'eggulo twalabye abakungu okuva mu minisitule y'ebyamasannyalaze baalabiseeko mu kakiiko ka paaka. Kwanukula ku bibuuzo lwaki kampuni musanvu ezisima zaabu zaasonyiwa emisolo. Ne bagamba nti waliwo akawaayiro mu tteeka. Ate ne bamaliza nga bagamba nti bakyasima tebannaba kutuuka ku kinyusi kiri kyennyini. Ate nga waliwo ne munnayuganda eyakubye Bank of Uganda mu mbuga lwa mukono signature. Ti olw'okubanga amyuka governor Bank of Uganda Michael Ating Ego ya sayiningako. Mbunezi muziriko signature ya mugenzi. Kale nga agamba wateeka okubaawo ekikolebwa. N'ataputa obuteeka bannamateeka kansulu na lukola bamanyi bingi. Yajeyo obuteeka obuwayiro. Eyo nayo yagenze mu kkooti y'emukono. Speaker olunaku olw'eggulo yalagidde ababaka ba paalamenti n'abakozi ba paalamenti abali ku bukiiko akakosa Sene Park abataagenda mu kutendekebwa mu kubangulwa ababeere nga bajjibwako. Bali ababaka oba baalina okubeera abantu 9 abalina okugenda mu kubangulwa induction. Naye kwagenda kaana mu 5, 4 mu 5 tebaagendayo. Kale nno n'agamba nti bajjibwe ku bukiiko obwo bagabibwe ku bulala. Era twalabye Nampala wa NRM ye yakoleddewo mangu, abeje lya UPDF nabo baakoleddewo mangu. So ne tulaba nti abannaffe baabakyusizza. Ab'oludda oluvuga ya gavumenti ne bagamba nti wandibaddewo ku abantu bano omwaganya okwewozaako lwaki tebaagenda. Era bo ne bagamba kabasooke baddeyo batuule balabe ensonga ezo bwe zinaabeera. Lunaku olwaleero aba FDC ekiwayi kye Katonga kitudde. Babadde n'ensonga 5 enkulu ssentebe w'ekibiina ekyo oba ekiwayi ekyo munnamateeka Erias Lukwago ayanjudde ensonga 5. Naye mu nsonga ezanjuddwa n'agamba nti singa banaalabanga kyetaagisa okutondawo ekibiina ekipya bagenda kikola. Awagiddwa abantu bangi, ssentebe w'ekibiina Mwami Birigwa Ambassada, omuyima w'ekibiina Dr. Kanukiza Besigye bawagidde enteekateeka eyo ne bassentebe abalala. So nga ate era tulaba nti abakungu ba gavumenti naddala ba minisita baweereddwa emyezi 3 abatalina driving license okubanga bazifuna mu bwangu. Okusinziira ku alipoota ya poliisi ey'oku nguudo, mbu obubenje obumu okusinziira bwe balabye bukoleddwa bakungu ba gavumenti oba ne ba rasisi bano olumu bamanyi okwevuga nti naye nga bakizudde nga baba tebalina driving license. Kale bategeezezza nti mu bbanga lya myezi 3 gye baweereddwa yenna n'asangibwa nga talina driving license agenda kubanga akwatibwa. N'amawulire amalala mangi agatambudde. Kansulo Nalukoola nsaba babuuzeeko. Bassebo ne bannyabo abali eyo abatulaba abatwota obuliro mu ddiiro lyammwe mbalamusizzaako nnyo. Ate nno mu nsangi zino oli ne bw'aba atambula ng'ali mu bbaasi asobola okuba ng'era atwota buliro. Ndi musanyufu nti RCC atuuse wano tukubaganye ebirowoozo neeyanzizza omukisa ogwo gwe mumpadde. Era mmusaba nti bw'anaawulira bye njogera nga waliwo wakkaanya nange, akaanye nange nga tatiddeemu wadde. Nange bwe naawulira nga waliwo wankutteko nga kitambulira wamu nga nze bwe nkiraba nange nga nange nzikiriza nti butuufu awo watuufu waakutte. Alina ebbeetu okumpakanya bw'aba tamatidde bye ŋŋamba.
naye alina obuvunaanyizibwa okundeka njogera ebigambo byange oba okukkiriza ebituufu kyokka ate era alina nebbeetu eddala okuwulira ebituufu bye mba njogedde naye era n'agaana obikkiriza weebale nnyo kutukyaza abantu abali eyo bannayuganda abalungi mbakubiriza tusigale nga tukola naddala abavubuka mbegayiridde mukole tebabalimba mbu waliwo omukisa ogujja okukugwira ofune bufunyi bintu ebirungi biri mu nsi muno naye tewali kyosobola kukwatako nga tokoze wateekwa okubaawo kyokoze ebyo byokutuula ku mabbali g'amaduuka n'ogamba ezo emmotoka embi eziyitawo tujja zigula kituufu mujja zigula naye nga waliwo kye mukoze kebeere gavumenti eriko nga si yeyo gy'oyagala tegeka obeere omuteeketeeka obulungi eri gy'osuubira okufuniramu essanyu ery'omuyiika ekusange ng'olimu abo abateeketeeke oba abeeteeseteese omwana w'omusomesezza bw'oba ogamba eno terina mirimu ate nga kituufu erina gya munyoto nnyo naye eri bw'eribezze omwana ono omusomesezza nga bw'eriba yo erina emirimu mingi emingi gimusange ng'alina ebisaanyizo omwana we aliba n'ebisaanyizo olina kasooli gw'olimye oba lumonde eri bw'eribezze eno bw'eba ekummye omukisa gw'okugisapulayinga nga gwali sapulayinga nkulayirira mungu eyantonda gavumenti empya bw'erijja newankubadde ng'agikulira munywanyiwo naye nga toliimu mwabo abasobola okugiwa ebyo byeyagala ekuwa essente tegenda kuwa mukisa ogwo waakiri eriguwa oyo ate ali ku luuyi olugivuganya kuba yaliba alina ebyo byekola ki byeyagala abantu tebakwagala bwagazi wateekwa okubaawo kyobaleetedde balyoke bakolagane naawe muteeketeeke bannansi omanyi nze nzikiririza mu bayibuli waliwo mukama waffe Yesu Kristo abantu baamuwaanawaananga n'abagamba temunjagala lwakuba munjagala nemunjagala kuba nabawa emigaati n'ebyennyanja nkubuulire bwana kaaya bakwagala olw'okuba oli mugezi olw'okuba oyogera bulungi olw'okuba oli wakisa olw'okuba olina ebigambo eby'amagezi olw'okuba oli mugabi olaba ne Katonda bw'oba oyagala akuwa ekirungi n'omuwaana ng'oyogera ebitendo bye Katonda gwe ow'obuyinza gwe mugagga gwe nnyini mawanika ate byoyina tolina nakyobyetaaza wabula ffe abalina obwetaavu ate gwe alina obuyinza bituwe osooka mumwogerako ng'omuwaana kubanga kyekituufu kyali amatendo ge n'omusaba ate ffe abantu naffe twagala waliwo ensonga kituufu k'olimala n'oyitimuka ng'okoze buli omu agenda kugamba oyo mwana waffe k'oliremererwa bw'oti ogenda kubeera mulekwa oyo atuswaziza oba mwana waani oyo mwami kamugisha ye RCC we nakawansa bwe babuuzeeko nianzege mukadde waffe ne management ya Urban TV okuba nti ezeemu netuwa omukisa twogerere bannayuganda ku nsonga ezitukwatako ffenna soka nkolese omukisa guno mbuuze abatulaba bonna nti mwasibye mutya mwebale gye mutaddeku engalo ate okusingira ddala abantu baffe abagamba nti Uganda ly'eggwanga lyabwe okimanyi waliwo ebintu ebibiri andetulina okwawula nti okyasobola kuba n'obutakaanya ne gavumenti naye tokkirizanga mu mutima gwo n'oba n'obutakaanya n'eggwanga lyo kubanga eggwanga lyo terigenda kuba nga likyuka okugyako nga tolifuddeeko waaliwo ensi ezaaliwo mabega awo nja kumenyayo nga bbiri Prussia yali empire y'amaanyi nnyo Yugoslavia emyaka abiri yaliwo naye abanansi b'ensi ezo baafuna obutakaanya n'eggwanga lyabwe
sibu kulembeze egwanga ngaliyo mm. neriva ku map PNC nilisirenda niligwao kakati muna Uganda yena tulabo lwa lero fune chikugamba anti Uganda ekusingira buli kimuchona bwofuna platform jo tuddeko bwofuna kadara kona koyimiride koyimirideo yogerere birungi egwanga lyo oyine betu eriyogerere ebibi government eri okubanga bugabe buli mu constitution nibo otuka ku Uganda obo oli mugwanga munda obo ofurumye wegwanga ngeza ko kulaba nti kifana ncha Uganda as a nation otsiga burungi ndi musanyifu kubantu rwali ntudde kone senior council muita senior council kubanga murabye mu nsonga nyi za mateka mm. atenga mu malirivu tukuyiga ko bingi naye atina fetu tu ekitibwa edembe lyo sebo ja kuogera cho yagara chonna ate ove wano tuke waka mm. nga tewara kute ku mukono mm. kubanga nze nawo tukiriza anti Uganda is a multi-party democracy buli omu yena ayina ebetu ayina edembe eryogera chayagala bwe kibanga tekikonta n'eddembe ly'omuntu omulala kubanga okimanyi nti some rights are not absolute they could be mitigated okusinzira ku mbeera eriwo okusinzira ku wotudde so n'olwekyo nkuwa obukakafu nti tujja kuva wano burungi tutuuke gye tulaga naye ate waliwo ekirala kyengenda okubuuza nga tufulumye abalinze ansa zaakyo bangi okimanyi tewakikomenkereza ekyo nkitegedde akimanyi teyakikomenkereza kubanga ffe twagala tulabe kikoma wa naye nga ndi musanyufu okuba nti munkyazizza and Uganda yaffe tulina okugizimba ffenna tegenda kuzimbwa RCC tegenda kuzimbwa council narukora tegenda kuzimbibwa Urban TV ja kuzimba buli omu yena batadde kwetofaali ewao entebe yeri ekyali yao ya namba 5 atera nyo tugamba ati namba 5 wa si namba nye amyuka sentebe w'ekibiina kya NRM atwale bendo lya Buganda munali bukiwanda subi yatekeddwa okutuula ku ntebe yangambye agenda kujja yankakasizza kale njagadde njibalage ategere nti ntebe yo ekyaliwo njagala lunaku olwaleero tugenda kutunuulira ebintu bingi naye nga byonna byetoloolera ku nsonga era ya byabufuzi ange ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja Jeno Muhoozi agendako mu bendo ery'e Masaka eno ab'ebibiina ebyenjawulo omuli n'ebyoludda oluvuganya gavumenti basazeewo okukolera awamu okumwaniriza nga bagamba nti gwe mukisa gwe bafunye okutwalayo enkulaakulana waliwo neyawadde ekyokulabirako n'agamba ka temulaba nga aluwa temulaba nga ggulu bagitandise okgenda mu maaso kubanga bo baalaba omukisa gw'omuntu ali mu gavumenti era mu lukiiko olwabaddeyo e Masaka ku lunaku olw'essande mwabaddemu aba FDC mwabaddemu aba DP mwabaddemu n'aba NUP kanso nalukola nja kugirayo muna DP wo Justin Nakayinga ono agamba mukisa gwe bafunye okumugamba ebisomooza Masaka Justin yakolanga ni mu DP oba yeyito wa DP kanso wa DP nokuwa nomulimu gwakola wa DP si kuba nti alina omulimu gwakola si buli wa DP nti alina omulimu gwakola naye munnakibiina acheise aye Masaka muna DP kakati waliwo n'owa sentebe wa FDC Masaka Franka Bwekumbule naye yagambye agenda kubeerayo waliwo aba NUP omuna kansala Mulamba yagambye bagenda kubeerayo bo bagamba mukisa gwe bafunye okulaakulanya Masaka
njagala tutunulire omulamwa gwa leero tugwetoloolezaawo okutambula kwe si Masaka mokka naye mu Uganda tulaba omugendo gwe ab'ebyobufuzi oba ab'ebibiina ebirala nga si NRM yokka bagulabyemu ekinyusi ekisobola okutwala maaso enkulaakulana mu ggwanga oba babapaaluuseeko kansi ontandise naawe ebale ssebo omanyi kyovudde olaba nga nkubuuza nti oyo akola ngaani mu DP amateeka geewuunyisa gwaguze ekibbe omulamuzi ayinza okusanga nti oli mubi nnyo okusinga omubbi olw'ensonga singa gwagula ebibbe tobaawo omubbi alekeraawo okubba kuba aba talina gyatwala kutunda kino kyabbye gwe agule ekibbe gwe asinga okuba omuzibu gwomusiikuula emmeeme n'akemebwa ekyova olaba babeera nga bakwata abo abalina akakwate ku kyabbiddwa bonna babatwala waliyo n'omusango gwe bayita okufuna ebibbe receiving stolen property or goods munange musango oli ayinza okugutagulabanga musango singa obaawo munnamagye akyasaavinga kuba etteeka lya UPDF Uganda People's Defence Forces Act ligaana munnamagye okubeera nga yeetaba mu byobufuzi ayina kumala kulekulira kati gwatuula eyo ng'oli munnabyabufuzi ate nga gwakubajjejjerebu nga towadde magezi oyo gw'owagira nti munnaffe lwaki tosooka n'olekulira eno agenda ku byankulaakulana kubeera gye bamwagaza bw'avaayo bw'amaliza olukuŋŋaana oli alina okulambulako ne Masaka yalibadde asanga bannayuganda naye olaba bw'ali mu kusanga bannabyabufuzi si mu nsonga z'ebyenkulaakulana wabula okwesunira akadingidi k'ebyobufuzi ekyo kikyamu mukowe ki mwagendera kuba tulinayo retired jeno nga kitaawe muto nga yakulira ensonga z'okugaggawaza abantu oyo yawummula amagye kabeere kitaawe kennyini ayogerwako ennaku ezo twabadde twogera ne Honorable Kakooza ne yeewana n'agamba nti ye mu kutondawo ekibiina kye NRM yali namba 33 naye n'agamba nti Gen. Museveni taliimu mu abo abakitondawo abaasooka ba promoters olw'okuba yali akyali w'amagye kati ono gw'ogamba agenda okutalaaga eggwanga atalaaga yeesunira akadingidi mu by'obufuzi nga jja oba atalaaga ayigiriza abantu okugaggawala kyenandibadde nyanukula onajja kyanukula nesooka ekyo kakinootire kubamu ne bw'otunuulira wano ekisinde kya Muhoozi kirekawa ebibiina by'obufuzi ng'agenda alumba nga munnabyabufuzi ng'ate ayambadde ejirikooti y'amagye tolaba nti nno nti naawe ateeseteese omulinda jyazanye ebyobufuzi otukoze bubi mu ggwanga lino nze mbadde enteesa bw'abanga ajje n'Muhoozi ddala ayagala kuzannya byabufuzi aleme okweyisanga afukaana aba kuba aba abuzaabuza ajjemu ebyambalo byaffe aweeyo amabaluwa abakulu mu magye bamukkirize awummule ajje zaabika emipiira mu by'obufuzi aye ensonga lwaki na bano bagamba nti tetwagala kumukyazanga munnabyaffe tutunuulire mugendo gwa nkulaakulana kubanga waliwo ono yaani wanopo ye Rogers Bulegeya yeyategese naye waliwo Rita Nasimbwa ye kansala akiikirira mu nyendo wa Nupu agamba nti no ffe tugendayo lwa nkulaakulana ono ye Katerega Ali ye kansala
we kakunyu muluka gwe kakunyu wanop agamba fe jeno tumulabyemu nsonga ya byankula kulana gwe mukisa gwokka gyabadde bagamba alese balina kyebali kyekyo kyebalowooza oba kyekituufu mu ofiisi kimwaleetera ebyenkulaakulana olwaleero wetwogerera akolanga ani mu gavumenti ya Uganda kuba omanyi buli ggombolola wuno atudde wana RCC akimanyi buli ggombolola erina CDO Community Development Officer buli ggombolola bajja kugamba nti amagye gazze gakola emirimu egy'enjawulo kati n'okuzimba gazimba ku nnyanja gyegali mu malwaliro gyegali kakati Masaka agenda kukolayo ki nteekateeka kyeriko kuba amagye g'oyogerako bwe baba bagaleeta katugambe mu Kampala galina okutambulira wamu ne KCCA Chichi, ekirala gwe bw'otuyita wano gamba nti ekisinde kirekawa ebibiina by'obufuzi agenze kuzannya byabufuzi era ekisinde ekyogerwako kya byabufuzi naye okwebuzaabuza kwenkooye nze nga alaba ebintu bw'oba oyagala kuzannya byabufuzi genda mu Electoral Commission vaneri mu gwandiisizo ly'amakampani kubanga eyo tuwandiisizaayo ebitongole ebigenda okukola essente ebibiina by'obufuzi biwandiisizibwa mu Electoral Commission tuve mu by'okwebuzaabuza bw'aba ayagala kuzannya byabufuzi ajjemu ekyambalo kyaffe agende anoonye ssente ze n'abantu be agende naye atandike okunyumirwa nga Maama Mbabazi bwe yanyumirwa olunaku olumu mukulu wa Maama Mbabazi yasituka n'agamba nange njagala okutalaga eggwanga najja ne go forward nfune ebirowoozo by'abannansi omanye etteeka ligamba Presidential Elections Act tyayagala okulya obwa pulezidenti bwa Uganda akkirizibwa okutalaga eggwanga lino ng'ebula emyezi 12 okwewandiisa kutuuke akuŋŋaanya ebirowoozo ng'akola kye bayita consultation mu lunyanyimbe alyoka aveeyo ne manifesto kubanga bannansi bano b'oyagala okukulembera balina ebirowoozo oyinza okutuula ewuwo n'olowooza nti abantu b'ekitundu kyatuke baagala bugaali kumbe baagala lutindo ky'ova olina okutuukayo ekyennaku gavumenti efuga kuno terina avuganya gwe yali ewadde mukisa ogwo ogw'okugenda okukuŋŋaanya ebirowoozo ng'emyezi 12 tegiraba ng'emyezi wabula emyezi 12 okwesimba okutuukewo teriiyo n'ogu eyali akkiriziddwa kabeere Maama Mbabazi Maama Mbabazi bajjayo etteeka lye lyennyini lye yeekolera ne bamugamba wano tulinawo etteeka baliyita Public Order Management Act terikukkiriza kuba lukuŋŋaana okugyako ng'okkiriziddwa eddembe tolirina tolina freedom of association tolina freedom of expression mpulidde wano muganda wange ŋŋamba nti nalukoolo oyina ebbeetu okwogera wano wetuli naye bwennaagamba nti njagala okugenda okwogerako n'abantu b'ewaffe kawempe eddembe ly'okwogera olwo linzigibweko kuba ŋŋambye nti njagala okuyimirira mu kasaawe awamu njogereko gye bali kale naye njagala agambe nti agenze ekisookera ddala ateeketeeke ayogere ebintu by'obufuzi byakwogera si bya mundu si migo si batuuni tiyagaasa omutereke Bwana Muhoozi mutabani wa Jeno Museveni tiyagaasiwo omutereke bomuzo ziteekeyo gye bazitereka emmundu zigende eri ebyambalo byaffe obitereke oyambale engoye eza bulijjo ojje tubinkane tukontane mu lukontano olw'ebigambo nga tumatiza bannansi oba si ekyo olukuŋŋaana lw'olukube bwayise olwange ŋŋende ndukube ekasana tulyoke tukontane n'ebigambo nga si mbooko si kutiisatiisa wabula bigambo byennyini ebimatiza abantu ekyo kye twagala tufuneko mu ggwanga lino naawe Jeno Museveni okoze nnyo akavuyo nga gwayogera wekka nga gwe wekka gwalina ebbeetu okutalaga gy'oyagala nga todongo we NRM yagenda n'atambula nze sifaayo okujja kwa Jeno Muhoozi naye njagala nga gwe kye bakuwa bwe bakugamba okuba olukuŋŋaana e Kasese nga noono akuvuganya bamugamba n'akuba olukuŋŋaana e Jinja
Oba waliwe bitagobererwa. Oba waliwo mwe mutagoberera. Ngachi. Ngachi. Kubanga NRM ekube enkungana ne batajigambako. Abalala ne bakuba ne babagana. Gwomanyi mirundi gyempandiise ebbaluwa nga nsaba kololaawo ku kisaawaawo. Kololaawo ku kisaawaawo. Okwogererawo ebigambo nga bagamba mbu ate waliwo abaakusooka. Ate ki naye tebakuwa nga mwagala kwogera ki tebakugamba ebigambo ebyenkulaakulana ali mukubyogera aa njagala abantu nga bandabako nga tuli fenawo oli mnagamba nalukola nga njogera naye omanje bayita association si yakatimba nokubuuza bakubuuze mbere n'abantu bambuuze bajje bankwate nako ne ku lususu balulabe njagala abantu mbasisinkane lwacho ne mesa lwaki gwe bwoba oyagala okuba lwaki nze sikuba aliwa kiwedde ugenda rukuba eddembe eryo ogenda okuteeka ebbaluwa nti bakusoka tata kubuulira kye kiribaawo naye buli lunaku oyitawo nga waki weereere bagamba nti abo bakola effujjo twabagaana ku edda twayinanga City Square eyatuumibwa Constitutional Square awakubwanga enkungaana ne mu 80s waliwo ne DPR yakuba omukulu Milton Obote yali tayitiddwa murale ya DP Ssebo Najja era nayimirira ku yamukwata omubabiro n'agamba nti nsekeredde nnyo abazungu abo abasazeewo okwempawalinga DP tosobola kwempawalinga mukyala nga toyinvolovinze mwami nti tosobola kuwambavu mukyala ng'ate omwami tewamutaddeko Ssebo ng'ajerega ng'agamba UPC mwami akasajja ako kaali kazannya ebyobufuzi nga musobola bulungi okukuba enkuŋŋaana era Obote tayogerwako ng'eyasannyalazanga enkuŋŋaana wabula Obote ayogerwako ng'eyalemererwa amagye ng'eyabba akalulu ka DP naye bannange Gen. Museveni bukyojja Ssebo nkubuulire walemesa nnyo ebibiina by'obufuzi ekisooka wasooka n'ojja ne propaganda oyo ebibiina by'obufuzi byavaako okusaawa ebitooko okutta abantu okukola ki tetubyagala n'abeera mu kutudingisa okumala ebbanga ebibiina by'obufuzi byali badde ng'ebijja ate nabajja batunyaga ate nga yeyali oba omwogezi omukulu alwanirira ebibiina by'obufuzi biddewo mu 2005 nga tugenda mu referendum akulimba teyali mulungi n'akatono ngenda kuwa ensonga ze kwalina n'ekigambo kye yaleeta bulimbuzi ku nkondo yayo ekisooka kye yatukola baatubbako NRM omanyi NRA NRM byali byaffe banna Uganda tojjukira ndi nno nti ebintu ebyo bye byatugenda okulwana akalulu ke baali balwanira okamanya baali balwanira akalulu ka DP akaali kabbiddwa mu December wa 8 byonna nga bya bannayuganda Gen. Museveni ng'agamba babbi aba DP n'ayingira ensiko gyentera okwogera nti gwe bodduka n'ogoba omuyaayaanya kudde akasawo k'omukyala bw'omala okukamugjako ate gwe n'okambala n'oli ku nnumba n'ogenda era yovola bweyagenda Luweero kubanga aba DP baali babawadde nnyo akalulu eLuweero kakati NRM NRA yali ekulemberwa Professor Yusuf Lule yali yaffe ffenna ne balya muwogo waffe ente zaffe biki kakati ate bwe baamala ne beeyubula yensonga lwaki bamwami Kawanga bamwami Ssebaana baabawagira nnyo kubanga buli munnayuganda yadyekebwadyekebwa era n'amatira nti kino kye tuliko eno struggle revolution y'amaanyi Ssejjoloola egenda okutujja mu mbeera enzibu etutwale mu mbeera ennungi baba Haji Nanduli bonna baali ba DP buli eyatunulanga ati ng'alaba Gen. Museveni mu kiseera ekyo nga bwe yali ng'alaba enguudo ng'alaba amalwaliro amalungi ennyo ng'alaba enguudo ziri zimwasanjala ng'alaba ebyenjigiriza ebiteredde yakugamba nti ffeeno revolution yaffe yaddala ekwata ku buli kantu akakwata ku mwana w'omuntu Gen. Museveni ne bwe yajja yaliwo abantu nnyo yatuukanga ku kuziika nga bakoonako bukonyi nti vaayo omukulu ayitewo Gen. Museveni ng'abuuza gwe DP obeera otya ng'omuntu yafudde mu kitundu w'otwala n'oba nga tomanyi
olunaku lwaleero jeno Museveni wa foyo n'amala asisinkano wakati balwana kuba tebeerinaako luganda oli yaliwo abantu n'atambulira mu bulabirwamu okubba obululu ayi mukama esente yaffe ng'ate yagamba yali tamanyi babbi bakalulu nga ba DP ata abadipi ojjukira emboozi eyo bwaginyumya oba ne Haji Ssebaggala yaliwo alinagamba nti yali tamanyi nti abantu abasinga okubba akalulu ba DP ng'aba DP bakalemererwa okabba mu kinaana we baali nga Konko babali nga kakuuma ng'amaze okukabba ye yenyini oyo mwami yanyiga naye omanyi nti nno nti yalikwata ekifo kya kusatu Embarara North ekibiina kye ekyebyobufuzi kyafuna akalulu kamu ku buli kiku ka Crispas Kiyonga ate naye yafuna olw'okuba kandidati wa DP yattibwa yekka omu bw'ati 1% kooti zaali nzigule omanyi omusango gwe yawaabayo mu kkooti yawawaabira Dr. Milton Obote olw'okuba nti yamuyita omunyarwanda yagamba oyo omusajja ndebudde era Dr. Milton Obote n'alonda puliida gwe bayita Joseph Mulenga amuwolereze Joseph Mulenga yali National League Advisor wa DP nga bw'olabanze oluvannyuma ye yalondebwa jeno Museveni n'afuuka omulamuzi yatuuka ne mu Supreme Court kakati naye kyenjagalo bagamba nti nze sifuddeeyo okuzannya kwonna nga bwe kuli ne bannayuganda mbamanyi bangi balaba batyo naye twagala amazima n'obwenkanya obwerufu bwe tuba tuzannya ebyobufuzi bw'oba tonnava mu magye goberera amateeka nga bwe gagamba Constitution egaanye etteeka erifuga amagye ligaanye tozannya bya bufuzi lekulira vaamu mu magye kasita kitaawo yakulira amagye ow'okunti ekibuzo kyo kyabadde kyona akiddemu amubuuza nti omuntu ono ayogerwako ng'agenze eri Masaka gy'ayagala okulaga neewala ne Bukedia yaliyo agenda ngaani agenda ngaani ofiisi kye yamuweebwa mu gavumenti eriko muwe w'amagezi ku bikwekweta ebyenjawulo oba ye CDO weeyo bitundu by'e Masaka nga community development office agenda okukola ku by'enkulaakulana bw'aba ayagala bya bufuzi alekerawo okutubuzaabuza ng'afukaana aba alekulira amagye ajje tuzannye ebyobufuzi tunyumirwe tiyagasi amutereke ne bomu azitereke ne Bennett tuzannye nga teriiyo byakutiisatiisa tukompole ebigambo bw'aba ayagala bwa pulezidenti bwa Uganda atubulire biki byagenda okukola ebiremye kitaawe ye byanaakola kuba emyaka 40 ge tugenda okuweza nga naye yennyini kitundu mu gavumenti ebyo bye twagala bwe bamukkiriza alage byanaakola n'ebibiina ebirala NUP, DP, FDC n'abalala PPP nabo babakkirize nabo bakole ki boogere Mami Kamugisha Semu kamwa. Manyi omanyi ekigenda maso bulungi nnyo mu nteekateeka eya Patriotic League of Uganda. Semu kado. N'enteekateeka eya 15 March. Ebigambo bya kaso biwulidde. Manyi buli bw'osoma amateeka. Naye nno ng'ate tonnaba kujja. Lunaku olwaleero waliwo olukuŋŋaana olubadde ku katikati. Lubaddemo Mwami Mafabi muwabuzi wa president. Yes, mubaddemo ba minister, mubaddemo mukyala n'abakooba. Era n'agamba nti Captain Mike Mukula asaana nakutwala mu kakiiko akakwasisa empisa. Kuba yali omugenyi omukulu nga mutongoza ekintu ekyo. Nga bagamba nti ekiriwo kiringa kutaataganya kibiina ky'NRM. Olina ensonga ziri bbiri. Tandikirawo. Ekisookera ddala njja kugezako okulaba nti ngoberera omulamwa gwaffe. Ekisinde kya Muhoozi kirekawa ebibiina by'obufuzi. Because NRM mweri mu bibiina ebyo. Kakati oluusi bwe mba nyanukule omulamwa gwaffe ogwo nekyakatikati nkyasobola okukikoonako. Okay. Naye nga bw'omanyi Uganda yaffe tuli mu nkola ya demokrasia nti buli omu alina eddembe ly'okwogera ky'ayagala w'ayagalidde w'atudde
nga tera mukwata ku mukono mm chovola ba PLU yali MK movement yenu rwane fuka PLU nga batudde na kawa enagulao ne bogera byayogerwa byonna ne watabawa kute ku mukono lwalero katikati batuddeyo nabo ne bogera byayo. So ekitegeeza nti Uganda ekuze mu demokrasi, tosobola kwogera kyoyagala weyagalide n'osonga ku gw'oyagala ebigambo ebisongovu nodde waka nga tera kute ku mukono ndowooza ey'ensonga enkulu eyatwala bakadde baffe bajjajja baffe mu nsiko mu 1981 kubanga batugamba nti mu gavumenti ezaaliwo kyali kizibu nnyo okubaako byoyogera olusinga olwo bwe biyisa obubi ate ng'oluusi bakirimaanyi n'otadda waka kakati bwe bulungi bw'okuba ne gavumenti nti ekukkiriza kwogera kyoyagala n'odde waka ewwo n'enkya n'odda ku mulimu n'okola. Awo nga nvuddewo njagala kusooka mpabule kanso omanyi kanso atugambe nti buli bwawandiika kugenda Kololo bamugamba nti waliwo yakusooka. Kituufu, tosobola kukiwakanya kubanga mbu bwayita waalaba ekifo kyerere tewali kigenda mu maaso. Wano tubayita ba land friends be basinga obuyivu mu nsi. Nze bwe nzija mu ofiisi yo casually nkubuuza is there a visitor's book, I would want to register myself. Kati bwe mba mpandiika mu kitabo kyo nfuna chance oba nfuna omukisa ogulaba ani asembyeyo okuwandiika akati kanso nze kankuwa gaabwe siyagala onsasule kubanga musaba legal fees ne consultation fees siyagala onsasule bw'odda mu ofiisi ya IGP okusaba kukkirize okukolesa Kololo basabe tayimutebo ya Kololo otegere wandi wandi seruna kushirutalimu ya kusoka kankuwe kaya kanso kankuwe information sigenda kujikiriza kaso kale na yenge situfu chiri ndi tosobola kuwakana nti tere ya kusoka nga tofuna ngo mukisogutuna mu tayimutebo ya police ya police e managing a Kololo kakati nze kanso ndaba gukusinze atenjagala okirize for the first time ntakoka kwerabira nango byoko chonjigako okikolere kwenja obutebuza time table ya police ya Kololo gamba chi ate no blaming a police wano gwa gukusinze zinandiagada ngambe nti naraba kuruna kujini rena saba ngatiri ko muntu aliwo ni barunyima ye kimukolo obubikwe kumumenaku nayita unga werere. Olaba kanso we respect land colleagues because olaba bakora nga si ya mtu wa bulijjo because you must be very innovative and creative kata o creativity ebadde cha abula mu jongere mtu gende mana nga jagala kumula banga ibigambo bye birungi abiyogerera wa Kololo kakati nze nkuwabudde insha Allah tujja kutukiriza alukube Kololo iya tekro ha chisimu na Uganda mulwa mwerubere katikati wali omanyi Uganda yafefena sobora ugame ntoina kuba no lutaro kugwanga liyo you can have a war with your government etuba na lutaro kuchi kugwanga so liyafe asobora kubere Kololo ne tubere katikati nibigenda mu maso nga nkomye okumulamwa ogoro nga so kenzi jukiza abantu bange atraba ko program national agenda bobogenda kutesa na fe goita ku message jiise ku note 5 mwenda monana musanvu nya 2 mwenda note 5 mwenda monana musanvu nya 2 mwenda weleza ko bakabo ngenda kubusomanga bwe bugendo kubanga bujja yese bokumulamwa kakati ngatuze kumulamwa omuntu ne asetinzo mulamwa guno mugezi nnyo wanga ya gambi ekisinde kya muhozi kirekawa ebina byobufuzi tiyagambye nti ekibiina kya muhozi kirekawa ebina byobufuzi yakiyise ekisinde kakati ekisinde kitegeeza ki bwe tudda mu luzungu olwaffe olwa bulijjo kitegeeza association of people
okwekunga kw'abantu voluntarily bakyeyagalire nga beekungira ku nsonga wakukyusa mu nsonga ezibakwatako nga bo mu community yaabwe. Community yaffe ng'abana Uganda, Uganda yaffe. Kakati ekisinde ekyo kyekyo. PLU si kibiina kya byabufuzi. Kisinde ky'abana Uganda bakyeyagalire abasazeewo nti waliwo ensonga ze twandibadde twogerako nga tuzoogerako wetuli wonna mu Uganda okujjako nga tuzoogerako nga tuli wamu ate ono akimanyi munnamateeka nti constitution yaffe ekkiriza buli munnayuganda yenna bwe mba seerabidde sagala kukola nsobi mu mateeka kubanga anagansinga I think article 39 egamba nti buli munnayuganda yenna alina eddembe buli munnayuganda yenna n'oba ogamba munnamagye asigala muki munnayuganda alina eddembe eryetaba mu kisinde kasita kiba kigenderedde okuinfluensinga policy okuinfluensinga embeera enaaleetawo enkola y'emirimu emirungi mu community singa kibadde kibiina kya byabufuzi nga it is for example Patriotic League of Movement nge mpandiike mu Electoral Commission nga bannayuganda bayise muhoozi okubaako kyayogera ku kibiina ky'ebyobufuzi ebyo nange kenye nandibadde muvunaana kubanga yandibadde ali mu kumenya constitution ya Uganda naye kino kisinde constitution egamba nti omuntu yenna alina eddembe eritaba mu kisinde ate bwetudda mu constitution yennyini nga tunatandika mu articles waliwo kyetuyita national objectives and directive principles of state policy kimu ku ebyo walimu akawayira kwogera ku democratic principles kagamba nti buli kisinde buli civil organization eriba ne autonomy eriyimirira nga tera agikwata ku mukono bw'eba etuukiriza ebigendererwa byayo kakati PLU egenderedde ki ono kyetwandigambe nti aa muhoozi talina kukyetabamu PLU nga bajanivairi oba naliwo naliwo enaggulu nga RCC wanakawa division banga bampita in time egamba nti ebigendererwa byayo bitransidinga ebyobufuzi teri ku byabufuzi eri ku nsonga nga nnya ekisooka eri ku patriotism omwoyo gw'eggwanga yes gubaddewo naye waliwo weguze nga gusikatiramu katono kati abantu bakyeyagalire voluntarily bagamba nti aa tuddeyo wansi e Masaka tuddeyo ekigezi kubanga muhoozi yali kigezi on 19th of April last year tuddeyo Sebei tuddeyo Arua tujukize abana Uganda nti Uganda ekubanja okujagala nze ngenda mu juma olwakutaano sinti kubanga simanyi sheke byagenda okwogera kubanga nabusoma amequalified sheke from Saudia naye ngendayo kubanga waliwo byalina okunzijukiza alina okunzijukiza aze omwoyo gwange bupya kakati patriotism abantu muntu amanyi nti alina okubaako kyayagala naye okumujukiza si kibi kakati PLU egamba nti abannayuganda baffe bano baagala Uganda naye tusigale nga tubajukiza ate mu kubajukiza okwo baafunamu naabwe alina enzikiriza egamba nti patriotism omwoyo gw'eggwanga gwe gwamugyayo okuweereza because I've read nsomye ebintu bimu bya Muhoozi ng'agamba nti ye yandibadde mu comfort zone nga batwane wa pulezidenti abalala ali mu kulya sosegi ali kulya ata avuga piki z'oku mazzi naye agamba Uganda yali emanja emanja okugiweereza n'envayo ngiweereza kati abana Uganda bagamba nti twafuna alayi waffe oli ajja kugamba omwoyo gw'eggwanga Helen Sekute mumuyingiridde kubayiwa patriotism
tosobola kubera kyemalira because eyo doketi ye you see emirimo emirimo jobu weereza service tosobola kujikora weka chovola ba reverend abano musomesa reverend akole emirimo ja reverend n'umusomesa nakora ki ejo busomesa chovola boje kubera headmaster nengwe naba class monitor class monitor andi bade wachi class monitor wakuyamba headmaster beko byakora byatu so omulimo gwa patriotism sigwa Helen yeka gwa muna Uganda yenna aina watu de katipiru ye gamba nti nafe katuye jumbire mu cheyagalire kubanga hena inzo kubanga ali kumusara aiza kuba former ali kumusara nola bagamba nti akatumuyambe ngati batusasura kubanga chitukwata ko fena katipiru ye bweva ku patriotism ne gamba nti na ye muchimanya nto butonde bwaffe abantu bazenga babuonuna muchimanya nje mitija fejikendede muchimanya tweta ako tweta okuba ako campaign oba eururu esimbe miti nabagamba atukunga abantu muchigezi tubajikwizenti chigezi mwali ne mpewo nuji you were very cold ne kati mugenze nga muserebenda mpora mpora mudyo mubyali musimbe miti shobora muhozi uri wagenda wonanga bamuyise kubanga yita kubankuru kunga bakuburukunga abantu bagamba ne tuitani akiriza mu kituluuza ona roza anti byonne byo birungi yes tinaye alina kyanonya ebyo byonna mu biyingiremu nga tewali wali na kyalina tewali wali na kya kutekitisa balala kakati olaba si kiba omuntu okulowoleza kirungi okuba nti waliwo betubaje tumanyi ninga balowoleza muuze kirungi bwe kityo fitugamba alhamdulillah ala kulli halin tubebaza buli mbeera yonna okuba nti wala bagamba nti aa nuba president abusobola kubanga kigambo kyabo ate ekyo okuva maji ekyo kugawumula awo nga ntambula kubanga you see a civil organization constitutional article 39 ekiriza every citizen ato muna mateeka gwagenda mu UPDF act eja kugamba nti UPDF erino supportinga civil activities kubanga civil kugamba emirimo jache ya galili ja kulaba nti community obwe gwanga ya ferivayo eti wali penalty mu UPDF act egamba nti omusirikale kasaita omirimo ja civil activities bamuvunana bwe baweriri ajali tuwa ne ligamba nti singa yeta mu byobufuzi byebibina nayambara yero nagamba movement oye Museveni oye nga chairman wa party banaga po power our power noob abakozo musango gwana gomola nayo wano wali ne wano wali tewali teeka erimuvunana kyokubiri General Muhoozi Kainerugaba tanakubanga ku lukungana nagamba ngenda ku lukungana e Masaka mpita abantu Masaka yoba ku lukungana bakora ne bamuyita kubanga chebarubirira necharubirira kubanga eteeka limuwa ebetu erikora chebakora so moving forward amakulu gatyo bana abebibina ebirala abayingiddemu ebivuganya government yes bayingira munga bantu oba bajja ne political affiliation zawe ne bajja nazo mu mugendo guno you see Urban TV badde mpita wano empise nga Sheikh Kassim Kamugisha naye nina kyenyambala ndi RCC wachi wenakawa kakati omuntu wa NRM for example Captain Mike Mukura this is my understanding yentegere yani bwaba agenze mu party abata genze nga vice chairman wa NRM wa Eastern Region ayinzo kuba agenze nga Mike Mukura ni kubanga chairman nacho kimusigalawo kata muraba yinzo kumuita chairman namuita Mukura tenga agenze nga Captain Mike Mukura ngo omuntu kakati bano bonna kubanze itino remo kebo yali mu kigezi I was a core organizer mu kigezi necessary yonga RCC kubanga si RCC we kigezi ni RCC munaka ona nali mu kigezi kabale kigezi high school primary waffe naliwo ngo omuntu akiririza mu birubirirwa
bya civil organization je tusubira anti ne General Muhoozi byakiririzamu kakati bonabo emasaka bewarabye baine nkofira ze bambala nete sizize balese mu lukungana lwa MK lugenda kubera eji bannabibina byabwe bibavamu bakola nsobi okubanenya si chovora banakugabe nga ntandika nti kibi nnyo okuba n'olutalo kugwanga lyo naye kirungi nnyo okuba n'olutalo ku gavumenti eri okubanga dembe lyo kakati bw'olaba ebiruubirira bya PLU biruubirira bya Uganda kubanga patriotism gwe mwoyo gw'eggwanga okuba nti ebyobutonde byonoonese kikwata ku Uganda ng'eggwanga okuba nti enguzi erumye n'esensera kikwata ku ggwanga nga Uganda kakati omuntu bw'aba avuddeyo nga muna DP nga muna NUP nga muna NRM ng'azze mu lukungaana lwa PLU erumirirwa eggwanga lya Uganda okumunenya oba okoze ensobi actually wandibadde omuwagira naye singa PLU ebadde political party kibiina kya byabufuzi owanupu n'avaayo n'agamba nti nze ngenze mu kibiina kya PLU oba omunenya kubanga baakuliddemu oluko ekibiina nzikiriza ngenda kumulamu tukyali ku national agenda naye ono agambye nti ye Dennis from Katoke thank you for the show ono n'agamba nti nkulamusiza ssebo w'amannya kiryo wa Geoffrey Salama arasisa okunnyonnyola kubuzeemu nenebaza munnamateeka Luyimba z'okunnyonnyola eggwanga n'agambye nti ye Kikomeko Salim Erugazi n'agamba nti kanso nalukoola mmwe nammwe ekitegeeza muwagire ekisinde kino ndoza asinziira kukunnyonnyola kwannyonnyola ngenda kusembyayo ono nga sinaba kuwummulamu agambye nti kanso munnaddipi oyo teyeetaaga kubanga mukulembeze mu kibiina naye mmemba yooli oli gwe nakayinga gwe twayogeddeko siganye naye kati mmemba ye atubuulire ddala mmemba w'ekibiina ayina obujulizi kwekyo okay. Omanyi waliwo okwerimbika abantu beerimbise mu bintu nebeeyitirira ng'era bw'olaba ono bwayerimbika ewalala ng'ate kyaliko kirala kansooke mpumulemu bwobanga ogenda kuteesa naffe meseji yo giyise ku noti 75 79 72 29 noti 75 79 72 29 kuboyisa meseji yo National Agenda zabike ekyatambula. Kyalaba program National Agenda ku Urban TV tukyatambulira ddala ensonga ekisinde kya Muhoozi kirekawo ebibiina by'obufuzi tewerabira ku lwokutaano luno gwe mwoleso gw'ebyobulimi n'obulunzi harvest money kuva nga 23 paka nga 25 okuyingira kwa sinso omutwalo gumu naye ate bw'obaako omusomo gw'oyagala era nagwo ojja kusasula siringi omutwalo gumu tulabye bangi ababaddeyo nga balina kye bafunye bangi abali ababaddeyo bakyusiza embeera kale nno kyamagezi naawe fisaayo obudde olwokutaano oba olwomukaaga oba olwessande abalunda enkoko abaagala obutunda abaagala emmwanyi abaagala amatooke buli kyonna kyewandyagadde n'ebyuma ebifukirira ebyuma ebirima byonna ogenda kubisangayo bakusomese bulungi nnyo enteekateeka ey'ennimiro yo ofuna obugagga mu bulimi n'obulunzi kale genda yekkololo okuva ng'ennaku z'omwezi 23 paka ng'ennaku z'omwezi 25 kuyingira kwa sinsi omutwalo gumu kugambye buli musomo gw'oyagala era nagwo ojja kusasulira omutwalo gumu ndi ne kanso nalukoola awamu ne mwami Kamugisha ono ye RCC we Nakawa kanso bw'obanga otunuulidde
ensonga eno akunyonyola akugamba nti tugambye ekisinde tannayogerako nti kibiina kyabyabufuzi gwe nga munnamateeka otaputa therefore nti bwekiba kisinde ne bwaba ng'akyali serving officer semateeka muweddembe ly'eryobwebange ng'omuntu singa ekyambalo kyayambadde awo gw'obitunuulidde otya webale nnyo nzikiriza nga sinaddamu kibuuzo ekyo nsooke nziremuko katono muganda wange ku byayogedde ekisooka bw'otunula ennyingo ya ssemateeka gye yeesigamako ennyo eya 39 ennyingo eyo egamba bweti every Ugandan shall have a right to a clean and healthy environment Jeno Muhoozi azze kulwanirira obutonde bw'ensi yaffe okubeera ng'ensi yaffe ennyonjo okalabyako etumwa information nkubulidde kuba article gy'oyogerako teyogera ku civil organizations eyogera ku ddembe lyaki right to a clean and healthy environment constitution obwo n'obuvunaanyizibwa bwaffe ffenna ankutte ensobi agamba nze bwe ŋŋenda okusaba ekisaawe ky'ekkololo sikebera mu kitabo sebo ekisookera ddala ekisaawe ky'ekkololo abakiddukanya bagiyita ministry of defense and veteran affairs era bwe tuba tuwandiika tuwandiikira office ya permanent secretary beba abatubuulira buli kaseera nti ekifo kino tewali kibera mu kitabo gwe totawaana gwe ate si bwe tukola mumanyi kankubuulire kino omanyiyagala kweyiga era kwata peni n'olupapula owandikekino kakati obuvunaanyizibwa bwa gavumenti obuli kadino kulaba nga to observe promote protect our rights ffe kati bwe mangu gambye njagala kwogera eri bannange tunyumirwe eddembe lyaffe eryokuba obumu kyebayita freedom of association buvunaanyizibwa bwammwe gwe rcc oba weerabira gwe olina okulaba nga nyumirwa eddembe lyange gwe omu ku abo abalina okunnyamba nako ti naye kanso nalukola oyagala okwogera eri abantu be nakawa ntye naye nze mbadde ndaba nti ekisaawe kino kijja kukola nnyo onfuna naye mwewuunyisa mu luzungu nsobola kugamba kisa paradox nti entandikwa yammwe eba kukunnemesa kwogera ate nga buvunaanyizibwabo era kyova olaba tekinneewuunyisizza bwe nkuwulidde ng'okuba jejjerebu ng'ogamba nti gavumenti eno n'eryoka etuleka ne twogera ne tuddayo n'eka munnange nkubuulire taata agulira muwala we ekyennyanja tagendanga mu kirabo ky'omwenge n'agamba abantu nti nze ndi wakabi nnyo nagulidde ne muwala wange ekyennyanja bw'oba sigwakigula olwo ani aba akigula so gavumenti eremererwa okulaba nga eddembe lyaffe tulifuna eyo tesaanye kubaawo omanyi kanso guminkiriza jayo peni n'olupapula owandike era singa gavumenti eba mu buyinza eddembe ly'obuntu ne lirinyirirwa abantu ne bafa nga bwe yabatta mu novemba wa 2020 eyo gavumenti mbi nnyo kubeera gavumenti bw'oba oyagala okujja mu buyinza kankikubuulire mukulu rcc ebimu ku by'olina okusuubiza bannansi kwe kulaba nga eddembe lyabwe balifuna era njagala okukutegeeza kino ensi bw'eba nga bannansi balina eddembe lyabwe it is not an achievement sikyakwenyumirizaamu ogamba bannange ffe mutulabe tuleese eddembe nga mulisombawa katonda lye yatuwa eryobwe bange lyaffe bamenya amateeka bamenya obuvunaanyizibwa bwabwe bwe bataabukozesa bulungi kyogamba nti bwana kaya singa nguza ettaka 5 ku 10 n'ogaana okumpa ekyapa kyange ng'endagaano egamba onompa ekyapa olwo bwe ndaba omulala nga ye ekyapa bakimuwadde waaguze oli kyakoze kisusse kuvunaanyizibwa bwe yakoze mu ndagaano tekitutomumulyaza amaanya
omulala akoze ekyo kyennyini kyalina okukola naye bw'akola ekyo kyennyini kyetwalagana talina kyanjawulo kyampadde so genomuseveni tolina kyanjawulo ky'oba ompadde singa nsigala nga ndi mulamu nenfa nakyo death nga tonkubye essasi buvunaanyizibwabwe era totawaananga na kukyewaana tolina ddembe lyewandeetera kuba Katonda ye yalimpa eyali yali nzijjako yali mumenyi w'amateeka gwe bwoto bwe wampola oto osigale mu buyinza olw'okubanga waŋŋamba tojja ddirinnyirira ng'abalala be baalirinnyirira ekyo tekikuleeta nti gw'oli wa waggulu kuba tewaliwo kye waleeta era nze muwi w'omusolo nzaagula emmundu zinkuume nze omuwi w'omusolo era kankubuulire ne kino mukulu arasisi takimanyi nti bano abantu bakikola bakigenderedde olw'okwewaŋŋamya mu buyinza nga tebabuvaamu nga bwe balinnyirira eddembe lyaffe tebaagala nkuŋŋaana z'abannansi babatya kyova olaba twalina nga kye bayita site kanivo wagiwulirako olowooza lwaki yavaawo omanyi kye baatya kaali gankubuulire kyova olaba ku constitutional square tebakyakkiriza yadde eyeebakawo kuba wajjanga newumulirako awo nga bw'olinda munno batya abantu okukuŋŋaana babamaamule mu buyinza balowooza nti abantu bayinza okujja ku site kanivo ne batambula nga baddawa nakaseera okumaamulako mukulu ate ng'obuyinza abwagala nnyo ekaakati ttabbu eriwa mutukolere bulungi tubeere n'eddagala mu ddwaliro ly'ekiruddu tubeere n'enguudo ennungi tujja bayimbanga naye bwe mulemererwa byebyo byolaba okusinziira ku RCC byayogera nti kino olw'okuba kisinde ate nga ddembe lya munnayuganda eryobwebange n'ewammwe bwevaayo bano ba Justin Nakayinga n'abalala mwe temubalaba bubi temubabuuza bwa memba bwabwe naye kasi atugambye nti wa DP nti kiba kimala bumazi okutambula n'ekisinde ku lw'enkulaakulana y'ekitundu n'okutuukiriza ennyingo ennyono z'agamba ndowooza kanzirire wuwennyini n'ekibuuzo kye ekyasoose kijja kujja kakati bino ebimu byagamba tulina n'ennaku eri mu Uganda muno kuba bw'olaba atudde mu ntebe ng'ERCC ng'atandise okuwa ensonga nti ddala munnamagye akole nga bw'akola kinakuwaza demokurasi aba tagenda mu maaso olw'ensonga ojjukira okufa kwa Dr. Andrew Takome Kayiira mu 1987 omulamuzi Kato teyazuula makulu mu bujulizi obwali buleeteddwa gavumenti kyeyava ata abaali bateeberezebwa okuba abatta Kayiira munnange bwe baaba tabaddamu ne babakwata olw'okuba gavumenti yali ŋŋanzi eya genomuseveni abantu tebeekalakaasa tebeekyanga tebaawakanya kuddamu kukwata ba suspects naye nakati wetuli drone zikola ki zisomba amagye gano tusaana tugabuulire obutuufu bw'ensonga ate oba ne mu paalamenti gakyasaana kubeerayo olw'okuba twadda mu nfuga ey'ebibiina by'obufuzi ebingi bwe gaba galonda galondera ku ludda ki ng'ate tulina kubeera nga amagye tegalina kuba na luuyi kankuddemu butereevu ekibuuzo kyo bwe kibanga kiryanga embaata nga kitambulanga embaata kikaabanga embaata kiyimbanga embaata kyebakanga embaata ebaaki era eba mbaata lwaki bwakuba olukuŋŋaana ebipande ebijjirako biba byabufuzi kiki bw'ogamba nti bali bamuyita nga bamukubidde olukuŋŋaana naye nga ebiyimbibwa byabufuzi kyogamba nti gwe abeera jja mu mutwe gwe obeera tosobola kubeera ng'okirowoozaako bamuyita ayogere ku patriotism mwoyo gwa ggwanga okukuuma obutonde bw'ensi naye ng'ebiriwo byonna eŋŋoma zikubwa ennyimba eziyimba zigamba ki kulya ntebe lwaki owuddiisa munnansi obwenkanidde awo kyani atalaba ebyo ekirala lwaki kyalibadde nga nsonga nnyo ebibiina by'obufuzi ebirala okubaawo kwabyo kyewuunyisa nnyo bwe tuba tugenze okugogola oluzzi twetaaga tumala okwogera nti ono nti n'owa NRM gundi anaabaawo n'owa DP gundi anaabaawo ani atalaba ekyo lwaki bammemba ba paalamenti nga nkaaga nga ba NRM baalyetabye mu mukolo gwe
nga naye tebazze mukowe obali akulwanira butonde bwansi wabula ebyobufuzi. Okimanyi nti ne John Patrick Amama Mbabazi bwe yali avaayo era waalingawo abasaayi akakuuli kuuli oli ateekayo n'ajjayo oba Amama Mbabazi yandyaka n'asinga Museveni nze n'abandyawa n'ateekayo beegadinga babane plani B nze kaakati nganze oba gavumenti eno ejja oba eyomutabani yejja oba eyono yajja. Oshubudia, ebigambo nga stand by generator. Mulimu abantu abaagala okusigala mu bifo. Baagala kusigala beyubula bweyubuzi. Ne General Museveni bwe yali alidde obuyinza waliwo abaagamba. Naffe twalingamu mu gavumenti. Naye ffe twalinga tujirira mulinga kisokomi. Tobawuliranga kaabo. Bwe bali. Kati olwaleero ono omubazi ayagala okusigala ng'addayo eka ne Namungodi. Ne bwaba ali mu gavumenti ya General Museveni buli lwatuula bw'atya awo n'agamba ha oba General Museveni yandita omutabani n'akwata bw'anaabeera ng'omutabani yampulira nga nzaamupinga n'alyawa era bw'abanga omukulu nga General Kahinda Otafiire nga byayogera abyogera bituufu nga si siyaasa omanyi ebyobufuzi mu Luswayiri babiyita siyaasa mu butuufu mugumu bulungi alabika yeekuŋŋaanyiriza ekikola ki ekimala nti teyeeguya ne gavumenti ne bwekyuka n'atajja kuba ebigambo byayogera binywevu bisava agamba tetukolangako ku ndagaano famire emu tukola ki tukulembera ndoozi owulira kakati gwe RCC munnange tonnaba kulengera walanga General Kahinda Otafiire ye bw'alengedde kuba gw'olabanga mmwe abagenzi okwera akatale kalongooke naye ate ng'ate General Kahinda Otafiire ye alaba omusajja ayagala ki obuyinza era gwe tonnalabanga bano abategese ne bakola omulamu ogwo kuba omulamwa gugamba ekisinde kya Muhoozi kirekawa ebibiina by'obufuzi. Singa kwabadde gogola luzzi nga kwabadde kwera lujja lwa community hall kitawuluzzi nga gwe bobinafuya nze ndoza mulamu ogwo tegwali badde gwe amakulu gaakyo nti bandibadde tebajja na political affiliation zaabwe kakati gw'olaba bwe tubanga tuzze mu lumbe ab'ebibiina ebyobufuzi ebyenjawulo kiki ekiyisa oye yategese olumbe nga bw'atubuulirako n'abalala abakibaddemu ennyo tujja buzi ku lumbe nga tujjukira omugenzi Yekobowamu Mukasa oba wazze oli weefudisi oba weNRM ebyo byewaanira awo bw'oba ofunye omukisa okukwata akazindaalo kati bwe tuba tuli ku ggwanga nga lye twogerako lwaki oli yalibadde ataafaayo nnyo okutukubira akadingidi nti gundi ono ajja stand by generator kuboba doli n'ebigambo byoyogerako ebize n'ekigambo stand by generator kyennyini nakyo kizibu kinafuyo ono ekikulaga phase nti onaggwako omulala ajja kuba ekigambo stand by generator kijja nga waliwo okutya nti amasannyalaze gandivaawo singa amasannyalaze gaba gavuddeko tukoleza ki generator generator eyo stand by generator bali bajogerako nga amasannyalaze ani agatuwa agayinza okuvaako singa yeebaka n'atazuukuka stand by generator bya bufuzi ono muveeka kuwuddiza kwalalisisi kukade wange oli mukutuwuddisa omanyi buli bwotula n'omuntu nga waliwo specialite gyalina oba omusuubira okumuyigako nnyo mu professioni ye kakati kanso nze mbadde nsuubidde nti agenda kuwakanya ssemateeka ku nnyingo z'enkoonyeeko naye akaanya nange ky'ova olaba taziwakanyiza mukanyizaawa tukaanya nti buli munnayuganda akakatibwako okulaba nti nga bwakisoma ebyobuyonjo n'obulamu biri bulindaala MK movement nga tenafuuka PLU wagiraba mu Uganda ng'etalaga n'olunaku lwasibwawo nti buli
weekend emu mwezi abakiriza mu buyonjo no bunuji bwa Uganda barongose atene wabe kawembe bana babikola balaba barongosa myala neba nebero butale kubanga semateka ekibasaba ne general muke yachikole entebe kakatu muvunanyi na wanga semateke muwa obuyinzi 381 agreement ansinga amateka 381 atiko 381 ate iyo yenyereza ddara tumuna Uganda yena aline dembe lyetaba mu ekyo kyonna ngaita mu civic organization okulaba nti embeera y'eggwanga ekola ki etereera kakati akanyiza nange awo walungi isi omuntu bwagamba nti omuwudisa ayinza okuba mutuufu kubanga ye opinion ye ate ffe mu nkola yaffe ne orientation yaffe omuntu omuleka n'eddembe lye mu ndowooza ye naye ate mulimu gwaffe okumuyonyola n'abaako olusi kyapiikinga bw'aba tasazzeewo okwebaka ng'atunula kakati Patriotic League of Uganda mu ndowooza ye egamba nti nekuwalisho nezikirizibwa tisinga olwaleero kansa avayo n'agamba nti nze nga muna DP olwavuddeyo nga ki nga muna DP ligu advisor wa DP nsazeewo nti nja kukolagana ne Pure U bw'otunula ekiwandiiko ekyasomebwa sekimemba omuwa Pure U kikulaga nti balina omulyango omugule okukolagana n'ekibiina ky'ebyobufuzi bwekiba kivuddeyo kakati nalukola bw'ovaayo oba omuntu yenna alina endowooza ebyobufuzi n'agamba nti nze nvuddeyo nga politician emiryango migule munabyabufuzi n'asigala muna Uganda etofali lyagatta mu kutambuza eggwanga Pure U lyetaaga nti akadala kayimirako n'asomesa patriotism n'asomesa obutebenkevu n'asomesa eddembe kiba kiganyirwa muna Uganda kubanga ye ngombo ya Pure U ky'ova olaba abasajja nga Kagabo Honorable Kagabo wa NUP ye teyavaayo nga Kagabo agamba nti nze navaayo nga omubaka wa kibiina kya NUP n'enkirizaga nkolagana ne Pure U lwaki kubanga Pure U ekkiriza mu coalitions abagezaako okurijectinga abantu bwe batyo bakikola mu bukyamu tugeze kinja kuwa kibiina kya NUP of course Kagabo wa NUP onalibo naye balaga nti abali wali olwo abavuddeko bakola kikyamu you see olaba nti natandise nga nkugamba nti kiba kirungi n'oba n'olutalo ku gavumenti n'otagula lutalo ku ggwanga lyo Uganda kakati kikye nnyo ekisikiriza Kagabo wa NUP okwegatta ku Pure U kyekyandibadde ekibuuzo ekikulu Pure U ekugamba nti eyina ebiruubirira semateeka egamba nti omuntu yenna ajja kwegatta ku kisinde kijja kusigala nga kiyimiriddewo kasita kibanga kikyali mu lumirirwa lwayo ekugamba nti yo yakusomesa abantu okujukira nti Uganda ewanga lyabwe NUP tugamba nti erwanirira Uganda kakati Kagabo aba avuddeyo n'agamba nti mukongera kumanya ge mulwanyiriza Uganda kangongerereko ne wano aba akoze musango ki alina kagambye nti bwe baba b'abantu banaakola bulungi bwansi ku luzzi tekyetaaga kumanya nekaya ow'ekibiina e naye azze kukola oluzzi oba azze okulima bulungi bwansi nti oba mukolo gwa dduwa muli mukusoma dduwa ya muntu tekyetaaga kumanya n'okulanga
ne kanso nalukola owa DP omusiramu wa forward ajja kubawo ensonga yo mujitunulira mtya ora mukadde waffe nze buli wentula abantu ngeza ko kulaba ndi mba ko chenyiga ora bulungi bwansi yetuogerako wano mu Buganda jimukumiramwa jo wakabaka na yenze atali muganda nchitegera nti kunje wansi bagenda kukola ki kujikola nchitegerera wa wabawo okulanga ku radio ne TV CBS twaino kuwa burungi bwansi wano ato rusi mpulira wale abagamba mu bakulembeze mu gwakabaka tujja kubayo kakati rwachi banowe balanga gufuka musango nze ndisiraba wonsonga egano omuntu chaya gara okuchiteka mu lwatu ni bakora ki osangeri babakunga kujja banange mujesa wa 3 tujja kubatandiso bulungi bwansi naye ne batayongera ko nekatikira ja kubayo orusi bakagatako siyagara ushikatiriza rwachi kubanga chali agenda kujja ngejo chali kakati narukora bwaba agenda kujja eri aje kujja ngana rukwa naye ina kufira ja koze ki Jayambadde. Togenda kujimwambula. Ojimwambaliza ddala kubanga tajireseyo. Hakati zisira bako. Ne bamutegera ati munnamateeka omukuu. Munnamateeka tovora muita muna tumuisenga munnamateeka. Omuisenga na rukola omuna Uganda asobola okukola ki? Asobola okutegeeza bana Uganda nsonga. Kati we addressing him as a council. So n'olwekyo omuntu bw'aba avuddeyo mu kibiina kya video ky'obufuzi najja mu PRU ekisooka kiro esobora kumwaniriza kubanga ikiriza mu coalitions na yate esobora kumwaniriza nga sechinomu kati wo muvumirira obo uvude kumunamwa ogwa ogwo kwagale gwanga lyonga Uganda and you see ensonga jabaga dokwesi bako nenga tegenda kunywera ye ensonga ya uniform ya maji I agree with the council kiriza gande council nti constitution ya Uganda tekiriza munamaje okweta mu byobufuzi nibe kuba ku RC1 iyo constitution ya Uganda the UPDF act yone chikatiriza nitekawo ne punishment singa bucha kumacha nga muoza yambale uniform ya UPDF nga general four star general naye mirira ku RC1 tasobola kuba nominated kubanga aba akontana na amateeka singa pyoro yubucha kumacha encha ngefuse kibina kya byabufuzi nga muwozi general muwozi kino rugabanga ye chea nga chali mu uniform ya maji toli damu kulabanga olukungana ronna barukubya awantu wa kibina kya pyoro yunga bamuyise ngo mugenyo muku rwachi kubanga buli muna Uganda ye nachimanyi ne muwozi kino rugaba chimanyi nti okweta mu byobufuzi ngo yambale uniform obo menyeteka na yuru wali yuru isa mateka ga Uganda tabaga kwa wali basajja bagezi nyu atenga si basajja ntenene mu yabazimba bali bazali banganele mu tena koraji tena bawo mu myaka ja ana 5 nkaga nsambu bakora constitution ye kugamba nti aa bana ye wali bawo civic organization wali bawo bisinde ne ana libyeta bamu umuna Uganda ina kubanga biri bijja kubanga bikole emirimu ngajya kulaba nti Uganda li burungi kakati buli muna Uganda no muna majje ayambale uniform ya UPDF asigara muki muna Uganda omuna majje ngabale uniform ya UPDF chimuka katako kulaba nti Uganda nyonjo bya burumbi chobora bya kusanga UPDF mu marwaliro ayambale uniform na iri muki mu marwa ne mu covid mwajiita eje yambe rwashite mwaga mati wa madini uniform tugenda kubayita mami Kasimu kino kirekawa ebitundu ekisinde kino gye kiraga yes kwanku kyakulabirako otandise nawo obiwulira nopo batula obufofofo abamu batandise okubeegaana abo si baffe baba tuteeka mu bayambala uniform zaffe batuvumaganye yes DP owulidde kansa akubuziza tyoyo memba muwandise kati n'otunuulira Masaka kitundu ekibaddemo ebyobufuzi ebibuguma
kino kirekawa ebitundu ekisinde je kigenda sinja jakushirabira mu angles bili angu esoka ya byabufuzi kubanga abantu je batera okusako okusako esira nti bwebucha kumacha Sheikh Kassim Kamugisha neeta mu rukungana rwa Piru yu nenga wanupu enchago wanupu no gamba nti tewageze nga Kamugisha wagenze nga nupu tukugobye oja kuba muwade betu irisarawu echera mu maso singa Piru yu efuka kibina chachi chabya bufuzi kubanga muri wangu chaliwo twara wa reform agenda twara popa wanga zifuka kibina bya bufuzi akato bo muwade open gate jana akuleka una akora chi na agenda na yate ne bibine bivumirira Piru yu nti wale abajaniriza Masaka tebyali wo ne mu myaka ebiri byayimirirawo aba DP ne bajja aba UPC ne bajja aba FDC ne bajja sijukira na kuna rumu ngabazayo kadi zawe mu bibina byawe byo bufuzi kansa ja kutuwa bulamu baba bana basajja bakula bali mu parliament abadi po babazayo kadi na iyo ngatuvuddeyo ne mukama ombo ye yagisigaza sente bewe kibina zisumaye yagibalete tatugira banga ate yakola ne kibina ekike kya UPM nakiddukamu abatebo bavaya bagamba twagala okukizza andi bagamba mukama bagandi mukama awo kubaka ti minister badenga mukama mukama awo gwe kakati moving forward yatugamba koti yali wa DP yali ko mu DP kugamba president wa Uganda tatasobola kubanga yo bakane kiri ku record nenga moving forward so bo mugoba ngo wanu punti yaze mu mpiro yo mu wade betu eriyingira piro yinge fusi bino cha yarufuzi wo mu wade betu eribera freelancer nti any political party can grab him or so ora kumutwara echo kubiri piro yu weva ona ereka wo mukururo wano mu Kampala ngechali MK movement yali kororo wano Uyali kororo wano nitula bengudo kagama nita tusanyusa nyo nitandika okubiyombera mu bakwito okubiyombera mu okubajukiza kubanga kugamba nti nzengenda mu juma ku roku 5 kubanga bayino okunze jukiza nibwo nandi bade nabisoma naye nirabiramu akati KCC yali yebakamu katono ku mulimo gwayo piru yu negamba naye bannaye ngudo za Kampala muleke wabewe mbera nibagamba taa waliwo aina budget ya bumbi 10 agenda kukola agenda kulongoza Kampala piru ine gamba na yi tisura kufuna alternative ni woba alternative nga ya engineering brigade ya UPDF nga ina budget ya 2.7 billion nibagamba akale mugeze ko tulabe wetrogerere ngudo fina tuzimanya abatudde wana batulaba nti waliwe ngudo mu Kampala ngazo zaakolebwa kubanga piru yu nga ngechali mu movement yavayo negamba wano kwa wichikolewa kuchi kunguduza akati piro yu uliwe genda uliwe mu kigezi twaliyo kigezi betwavayo eboda yafe kubanga chatwara general mk echa muisa kubanga fetwa gamba nti thanksgiving for border reopening yali simu ya fe patron nitujitondao nitugamba naye tukole tya boda bajibudde wo tukole tya katuite yageza ko kulaba nti kubanga mulwanzi we dembe obutebenke vune mirembe yagenda kuvayo nga boda nzigule completely wutogerero lwa lero okwata basi sawa zoya gara wane e Kampala volcano weziri tunite weziri no yingira Rwanda akati buli piro yi weva wona ereka wo mukuru lo kubanga erubiro kulaba nti Uganda erime mirembe ntebenkevu umwe gwanga tugusitula so tusobora kubanga oyagara kusura Uganda notareka mukururo ne mu byo bufuzi wetugenda mu maseyo tukirize nti niwe nandi bade nga no butakanya ne government ne mu kuba no butakanya ni Uganda eno pyo ya Uganda si ya kibina kya bya bufuzi zikiriza nzire ye wa council council nchitwale nti kyonna je kinagwera waliwo abajja okuwandagala bati ku bibiina byammwe bagende n'ekisinde bwenkiyita okubangambe kuwaguka tofukosobadde n'abantu bo ba DP
na ye kisinde kijja genda okumala okuyita mu omwetooloolo nga lwaba waguse basigadde ekikolebwa kaakano ekisinde ekyogerwako si kya mwoyo gwa ggwanga wabula kya kukutula kutula mwoyo gwa ggwanga oluvannyuma omanyi oli atuuka ffe bwe tubeera eyo mu kkooti oli omusoyo ebibuuzo atuuka n'ajjayo kyabadde akweka naye waliyo n'abajjayo ekisonga nga kwogera bwogezi ne bweba tomusoyeza bibuuzo bizibu kasita asigala ng'ayogera era kyovulaba emirundi mingi bakilayensi baffe tubawa amagezi okusirika arasisa ayogedde ebigambo naye atuuse n'ajjayo ensonga olaba ekigambo nti coalition tosobola kukola coalition na muntu buntu mu nteekateeka y'ebyobufuzi ne bwoba ogenze mu kye bayita political parties and organizations act era ekimu ku ebyo bye tunenye nnyo Honorable Norbert Mao ne Dr. Gerald Siranda kwe kuwuddiisa General Museveni ne bamugamba mbuno nti tukuleetedde endagaano osayininge ng'okola enkolagana n'ekibiina kya Democratic Party nga tewaliwo w'obatuuzizza wateekwa okubaawo empisa ezigobererwa n'emitendera bubanga babakiikirira bulungi bw'otunulira kye bayita Political Parties and Organizations Act ne article y'ensanvu mu mu constitution ya Uganda political parties bwe ziba zikola emirimu gyazo ziteekwa okugoberera ennono za demokrasia ne consensus okuwuliziganya n'okukkaanya kati bw'otunula ekibiina ky'ebyobufuzi nga kirina National Delegates Conference nga kirina National Council kirina National Executive Committee kirina Parliamentary Committee nga tewaliwo n'awamu we watuula n'ogamba nti ogenze mu ddiiru ennene bw'etyo leka ebimu ku nsalawo entuufu oteekwa okusooka ewooli mukamaawo ne mwogeramu timbadde nnyina kye ŋŋenda okukola ekifaanana bwekiti ne bwekiti naye ggwe n'ogamba nti member wa paalamenti omu owa political party emu agenze mu movement mu kisinde ekirala mu kkowe ery'ebyobufuzi kata tuŋŋamba nti oli sitali mu byabufuzi naye ate akola coalition omukago naba political activist ba political actors abali ku ddala ery'eggwanga ba MP nabwe kityo ndowoozaawo muganda wange abazzeemu nti mu ekisinde kya Muhoozi kijja kuleka ebibiina by'obufuzi awo abye ate si ebyo byokka ebivuganya gavumenti mwenno mukulu wa RCC kankule ebibiina by'obufuzi ebyo biraba byammwe bannayuganda lwakuba ng'oyinza okutuula eyo mu ofiisi yo n'ogamba ebipinga si bipinga singa byali bipinga singa tebifuna ssente yamwe wa musolo okimanyi nti ebibiina by'obufuzi bifuna ssente z'omu wa musolo kakati lwaki bifuna ssente z'omu w'omusolo bwe biba nga tetubyetaaga lwaki oleeta ekisinde obisaanyeewo ng'ate bikyali bito bya kuzimba buzimbi otandika okuwagulamu ng'ojjamu ekirala kyenyagala okutegeeza gavumenti yo erinyirira ssemateeka ogambye nti amagye tebeetaba mu byabufuzi olwaliro we twogerera mu kabineeti ya General Museveni mulimu bannamagye abatawummulanga kuliko General Katumba Wamala minisita w'ebyenguudo n'emirimu kuliko General Muhoozi David minisita wa butebenkevu sebo ekyo oba tetukimanyi nkubuulidde nno n'oli omwami gwe bayita Aronda Nyakirima kati yagenda okulunda embogo jeno naye we yagendera yali munnamagye ng'ate teyakolaki teyalekulira sebo constitution yaawe eyo gy'oyogerako gy'okuuma yaabaffe constitution gy'oyogerako ng'ogisunyesunye n'ogijjamu ebibumba omutima bawoowoolo buli w'otuuka ng'olaba tekikuwoomera bulungi ogamba
tuje komo kubisanje ari no mara no mpanira abasajja abagikola boba wazule ebintu ebyamagezi bye bakola nga bakola semateeka waffe lwaki temwamukuuma olwaleero ne yagenda yonna okulya na mungodi nga mukulu Nobert Mao nawulidde alumiriza amugamba nti tetwataaga nguudo ndala tetwetaaga ntindo ndala twagala nteekateeka ya kukyusa buyinza owummuleko omulala akole ki abukwate katulowooze naye talina gwakubira paasi nti eri gye tulaga awalala kuba ebyo nabyo bisobola okubaawo mu siyaasa kale mu bufunze ekisinde ekyo kigenderedde kwongera kuyiwa mu bannayuganda buwuka naddala abo ababadde bagezaako okuzimba ebibiina by'obufuzi basobole okutambuliramu ebibiina by'obufuzi mukulukaaya byaffe ffenna munnayuganda ali eyo osaanye okulafuba n'okulaba ng'ebibiina by'obufuzi tebifa bisigalewo era bannayuganda abaddala baalumwa okulinnyirira Democratic Party n'obusiwuvu bw'empiso bwakolebwa Nobert Mao kubanga ekyo kibiina kyabwe be bakizimbye okumala emyaka n'emyaka so kitukoze bubi nnyo ne bannamagye baali baddeko wano ne batubuulira lwaki baleka gye n'omuhoozi okugenda akola ebyobufuzi nga tannava mu magye kibi kuba kijja kutuuka kyonoona ekifaananyi ky'eggye ly'eggwanga kiryongere ewala ekirala kyenyagala okutegeeza RCC yangambye bw'abeera n'abantu abamanyi ayiga kyenyagala okutegeeza tolowooza mbu amagye gayitaba mu mirimu gye gakola eyo gye bagasindika mbu olw'okubanga nti gye n'omuseveni oba gye n'omuwoozi baagala nnyo Uganda baagala amagye gabeere bizi basobole okuwangaalira mu buyinza nga tebavaamu kubeera ebyo bye byakolebwa gye n'omuseveni akimanyi amagye gamaamulako King Farouk owa Misiri mu 1952 n'ebitundu ebirala bingi bwe tuzze tufuna kuditaazi okumaamulako gavumenti ku midumu gy'emmundu kivudde nga kutuula wamu ly'amagye kati ye gye n'omuseveni bwe yakimanya n'agamba bw'oba oyagala ofuga okaddiwe bakukululire ne ku kaliba olina kulaba ng'oyiiya amagye gano ogatwale gakuba abavubi embooko ku nnyanja obatwaleko South Sudan batwale Somalia batwale Congo bazimbe n'enguudo zaayo gy'oli ezeeno zaggwa ebyo byonna tebikolebwa mu mutima mulungi bikolebwa okutufu tubbalako abamagye abaali badde balowooza ku nsonga y'okulaba nti munnayuganda afuna emirembe gye gidde nga bano batulinnyiridde eddembe lyaffe batwavuwazza babeere nga bali bize mu busonga obwo si lwakubanga lwa bulungi bwaffe wabula lwakutunyigiriza era kyova olaba bangi bafuuse bannamwandu ku nnyanja abavubi bangi baggwebwako ne we basula olw'okubanga abasajja babalinnyirira eddembe lyabwe babatulugunya abamagye abalina okukuuma ensalo zaffe babateeka mu by'obufuzi batimba n'ebipande ekiro twatuukako ekiseera nga tuli mu lockdown abantu tebakkirizibwa kutambula naye nga mugenda obudde bugenda okukyanga ebipande by'abamunyagwa biri wansi ku ttaka ng'abatambula bamagye n'abapoliisi bw'abeera ng'omuwala yafunye olubuto ng'ate eri ku nsonda abawala gye basula abaana abalenzi tebagenda yasikaali yagendayo n'abasomesa olwabaani ababa bafunisizza obwana bwo embuto kaso kasome ono agambye nti webale kuweereza nze muyimba Robert omuwanika wa Youth League NRM Bukomansimbi naye muzeeyi asse NRM nti yasse NRM ani atakiraba nti bakola ekibiina nga members ba SEC bakola ekibiina nga ba members ba SEC be bamuli emabega eggwanga sigadde buwangu nti bali mukola ekibiina ekirala nga bammemba ba SEC b'ekibiina kiri ekyenyalemu ate be bamuli emabega NRCC wuno y'omu ku bali mu kutambuza ekintu twali ekigezi n'ewalala tomuwulidde ono agambye nti Walugembe Fred Ziba lino eggwanga lirimu ebyana n'abaana kubanga gezaako ovuganye gwe obeera mubi mwami Museveni ayagala abantu kale
kasa message wali etuse genda musimu yo bobango oyagala kuweleza message jisinde ku note 0557 98 79 229 kansonga obadde ako kawunzika mukumu kama wange naye katika ayogere ebigambo yali mu buyinza mukuru ala sisi bobango otunulira byonna kati ebiriwo tutunulira of course mobili etano president Museveni yateeka mu nya amaanyi mukulaba nga ebibiina biddawo okuva mu mugendo era y'omu ku baali ba advocates ba b'okuzza ebibiina olwaleero bwe tulaba nti abantu batandise okukirabanga enkola eriwo oba olukwe olutta ebibiina ebirala munaasigalanga mwenyumiriza mu kuba nti mwe mwakomyawo ebibiina by'obufuzi eddembe ly'ebibiina by'obufuzi ng'ate kati ekigenda mu maaso ate kiringa mwabalwanirizi ate mwe mukitema omukulu kaya tewali wekiri nga kiwandiike nga kigamba nti ekisinde buli bwekitondebwawo oba bwekitandikibwawo kiba kizze okukuta ebibiina by'obufuzi naye omulimu gwa opposition gwe guliwa omulimu gwa opposition kwe kuteekawo endowooza create perception okuteekawo endowooza erowoozesa abantu nti kino ekizze kigenda kuta ebibiina by'obufuzi ate baba batuufu kubanga kirabise nnyo mu Uganda nti okujjako ebibiina ebyatandika mu 1905 ebitandise byonna bizze nga birya mu bibiina ebisangibwawo oluusi n'ebibiina fuya kakati okuba nti waliwo abafunamu ekyekango batuufu mu ndaba yaabwe naye tewali tteeka erigaana ekibiina ky'ebyobufuzi okutandikibwawo isibule tuba twogera ku bintu bino tulina okujjukira nti Uganda eri ku nfuga ya ssemateeka newandikubadde waliwo abalowooza ne bagamba nti aa baagimenyaawo eyo ndowooza yaabwe tusobola kubagaana kulowooza bwe batyo kubanga balina eddembe lowooza bwe batyo naye tuli mu nfuga ya ssemateeka nga yeyandibadde eziiza kino etandikawo kiri kati bwebanga ssemateeka baagikwatamu neekkiriza nti walibawo multi-party dispensation as a form of democracy waliwawo enfuga y'ebibiina ate nga tewaliwo eteeka eddalirize nga ligamba nti bijja kumenyebwawo kati okutuula ku tivi y'eggwanga n'ogamba nti ekisinde gindi kigenda kumenya ebibiina by'ebyobufuzi oba otandise kutunda ssemateeka eyiyo kuba nze nandibadde musanyufu nti mu 2017 bino bigambo byayogerwa naye tebyayogerwa kubanga for example people power yatandika ng'ekisinde neyeetaaya nze saawulira omuntu agamba nti ezekuta kibiina kya byabufuzi actually bw'otunula people power bw'obujjukira bulungi DP yeyazimba people power mu UID convention eyali Makerere kakati lwakyo olwaleero PLU yefuuka threat ate nga waliwo ekyaliwo ekigyefaananyiriza nga tekyali threat by then so kiba kirungi oluusi ne tubeera fair mu judgment abannayuganda bajja kutulaba ng'abalina omwoyo gw'eggwanga gwe twogerako bataliimu kyekubiira however singa PLU efuuka kibiina kya byabufuzi mu maaso kubanga tewali teeka erigaana ekisinde okufuuka kibiina kya byabufuzi mpozi nga balitandiseeko enkya ne ligwa kubanga ennaku zikyaliyo nekiwandiikibwa mu electoral commission togenda kugana PLU
okugya mu mina by'obufuzi. Lwaki kubanga tegenda kujja nezaara abaana wa myaka 18. Erinakutandikira kubaliwo. Nga bwe tulaba FDC bwe yatandikira ku DP. Reform agenda nekwata PAFU, Parliamentary Advocacy Forum, nezeegata nga mulimu ababaka aba NRM system, aba DP, aba UPC, nefumba FDC. Nga bwola People Power yaja nezimbira ku basajja ba Suubi, basajja ba DP. Kubanga togikwata ku yali ngombo ya Nobert Mao, onalibwe baseera bidde. Yes. Nefuka People Power nebako weridde. Kakati ne PLUC ngefuka kibiina kya byabufuzi. Tusobola kujigana kubako weekola ki, weekwata neekola ki, neetambula. Nze nandi wabudde ebiina by'obufuzi. Kubanga bw'owulira nga byogera, kirabika bitandise okufunamu akatengo. Tiganomanya gatandise okujja gano, gayinza okutusigukula. Ge gali ga stand by generator. You see, amanyi gonna nga gazze, nga mwegalo gawulira. Na musisinge jja, nebebe kubye Brazil. Uhuda wano Uganda nga wakoze echi, waka ankanyi. Uhuda obubonero. Uhuda wano gamata, chine singa chituka wano, mba mpwede. Kata vina vyo vyo ufuzi. You see, we have to give genuine advice. Yes. Ntibolaba anti, bacha asobola kunsi gukula. Kubanga atugambe nti, ate nzikiriza gana ye, nti a political organization, parties and organizations act 2005 and 2020 amendment ekiriza coalitions. Singa chifuka chibina cha byabufuzi eteka weredi kiriza coalitions okukola gana sikukumira ne bakumira novao bolaba Israel erudde ngatosora kola government nga prime minister ngwita mu chibina cha byabufuzi chimu oyino kubako we kwata ku chibina ekirala ne mukola ne mutambula Nemu UK, United Kingdom, bizenga bita, there must be a coalition. So, bobera chibina cha byabufuzi mu Uganda, mumase, simanyi, nebuli chimu chisoboka. Nga piyo yefuze chibina cha byabufuzi, che chikugano kora coalition, nusurviving nga neta kumira. Sigamba abantu bekwate mangu ebifo. Sigamba bekwate mangu, nebuli chirowoze okubanga buli chimu chikora chisoboka. So, ntibwe kibanga kisobose mukole government naweereza bana Uganda muna kubanga yusi sira banko kibina cha byabufuzi ekigamba kigenda kuweereza bana Kenya bana na Tanzania uyo mwagamba tugenda kutusa buweereza eri bana Uganda kakati echauka na ye moroketa egenda kutusa buweereza bora bante moro genda kutusa buweereza ja kubanga coalition mugizimbe so nzao buno wabuzi mbuwa ulishimina chana chibia ufuzi nti warabo warabo musa warabo musangeze jie kwate wakasemba yo mkanda wangayoke de kunsonga ya wa minister nti urajakura wa minister bali mu cabinet wa nama je kasera kakutambula kanaji naji isi urale yonu nafunye mukisa nti natu nomu na mateka kankubuli rekaya naba tulaba nandunde mu kamera Executive ya Uganda ine take rigitondawo mpozinga ngagange sinagategera burungi nete muri article egamba anti omunamaje talifuka minister nayo wataliwo act egamba anti MP talifuka minister discussion yandi badde wano yandi badde nti The late General Aronda, Katonda Musasiri, General Katumba Wamala, General David Muhoozi, Ruachi Minister, I think I know Mulumura Gwakora, mu UPDF, Chechandi Bade Chibuzo. The singer, Ali CDF, Mudumizi Wamaje, I think a minister. To me, Chandi Badenga, it's a logical question. Kubaba Navy for Bibi. Aba Navy for Bibi. Nesti utuandi gambi atene uomu ingiride nyo kuwango ina MP, member wa parliament. Atenga chi, nga minister. Atenga te waliteka li gamba nti President Museveni, wa President wa Uganda, aliroonda minister kufamu parliament. Li gamba nti President wa Uganda, aliroonda minister.
from anywhere. You can be a minister tomorrow. Mm. So argument ya muganda wa gamba anti chabulabe nyo okuba anti abanamaje bali mu cabinet. Singa kizimbide ku mateeka nga nabateeka gamba anti minister tayande bade mu cabinet nga munamaje atenga mwali yandi bade atuward reasoning nga ntufu naye okuba anti kiri mu mateeka atenga munamateeka. Siyagara kwa chigama ntaba udisa bana Uganda na yi chogere wandize no damu no gasma burunja mateka ayagala abantu kamalu tumukamulungura ngamalize nsonga yaye ngamalize nsonga yaye kubanga tusibula ka tukamulungure kakati njagala ojukire ki atiko weri uliriza kino waliwo kyabaita nani partisan ekigambo kyo waliyo kiwulideko munamaje talina kuba nache kubira taina kuba naruyi mu byabufuzi uliriza anti uliriza ogenda kuyambibwa nyungu anti information izo kubanga sadikiriza anti tuli mukumaliza tusaze okutuka mulungu yes olwaero tuli mukusa mu nkola manifesto yani kan kubuze kale kibuze kigereke ko kibina kya byabufuzi kibina kya byabufuzi kichomanye kya wangula akaluka 2 mugumu kankuddemu musekende enale Kamudamu, zaino kumudamu. Tewali teka, erigamba nti kabine tiliba ya chibina, echa wangula. Ulida, chibina achi, orwalero tulimu kusamungula manifesto, eyani? Ya NRM. Eya NRM. Mm. Eranga tujitambuliza muchi, munteka teka yachi, ye NRM. Jeyalambi kange egamba bachi, abalonzi. Njagaloddeyo okwate constitution ya Uganda yes, okwate ne act ya UPDF yes, eja kuyamba nnyo okwate ne dictionary osome kye bayita nani partisan politics njagalero otunuulire omanye mu parliament bwe baba balonda balonda ku line ki bwe bagamba leader of opposition tusobola okufunayo wa majomu ne tugamba nti mwono ye kati gwe tuwaddo bwa leader ex official talonda mu parliament we bale kundoza kati ogenze obitegeera mukulala sisi nsaba ojiko basibula nga nsibula ekisokera ddala tewali teeka mu constitution ya Uganda erigana omunamaje okufuuka minister ekyokubiri tewaliwo teka mu constitution ya Uganda erigamba nti cabinet ya Uganda eriba ya kibiina gundi naye walibawo cabinet nga ya Uganda tewali teka erigamba nti president bwali wangula kalulu alikola government nga ya kibiina naye alikola government nga yabana Uganda bonna akati n'olwekyo nze sirabawo musango gonna ku nsonga isembero z'abasimba bumba PLU ekisinde kya General Muhoozi Kainerugaba kyazze okulaba nti kitujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe. Kyova olaba noona n'obuvunaanyizibwa responsibility nga enjoyinga rights ze eddembe lye. Bw'oba ogenda kukola olukungaana Kololo kyandibadde kya buvunaanyizibwa n'otegeera pulogulaamu ya Kololo n'owandiika ne kiggwa. Akati PLU ezze okutujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe nga Abannayuganda mu kwagala eggwanga mukumu obutonde okulaba nti emirembe gyaffe gye tulina ne bwe tandandibale nga tejitoto naye wejiri tugikuume ekisembayo okulaba nti tulabira Uganda beyond politics nsaba basibule neyanze okuba nti munkyaziza abatulabye mwenna tuyanze okuba nti mutulabye buli omu agate etofaali mu kuzimba eggwanga lyaffe lya Uganda sigadde nga ndi Sheikh Kassim Kamugisha deputy RCC Kulwena Kawa abekabani mbatumide salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nga tumaliriza tubasibula. Ebali nyo ya sagala nyo omanyi mu nnonozo okukubaganya ebirowoozo. Olumu munno bw'aba amaliriza ate bw'oddamu n'omulumba lumba obeera okuzeemu wesanga ng'ate ky'ova olaba omugenyi omukulu yatera okusembayo okwogera. Naye bwe baba wadde vote of thanks gwe bayise ojjowo obugambo obw'okwebaza togulawo biki birowoozo bipya oyinza okuleeta omutawaana nabwe kityo bassebo ne bannyabo abali abatulabye abatuwuliriza mbeebaza olw'okuba mutuwuliriza olina ebbeetu okukkiriziganya nange naye ate era oyina n'ebbeetu obutakkiriziganya nange wadde ng'olina ensonga
obanga tolina. Nze nno nvunaanyizibwa ku bigambo bye njogedde wano ne muganda wange. Muyizeeko oba oliawo naye anjizeeko. Bwe wabaawo obusoomoozeza tuddeyo tukebere ebitabo ebyo oleme kulumiriza bulumiriza nti tewali tteeka ate munnamateeka akugambye. Gonya bwekugamba nti ekyennyanja kirwadde towakana nnyo kubanga gyebeera gyekikola gyekibeera. Mwebale nnyo mwebalire ddala nvunaanyizibwa ku bigambo byange bye njogedde naye naawe ovunaanyizibwa ku ngeri gy'obitegeddemu. Njagala kwebaza abagenyi baffe Kansonda Lukoola, Mukulwala CC Kamugisha okuva e Nakawa ne benkoze nabo puroguramu eno. Kizito Musoke yagiteeseteese, Ibrahim Biru tubadde naye ng'ali ku kamera Taamale gy'ali wansi okulaba ng'ekifaananyi kikutuukako. Neebaza abaweereza meseji zammwe endowooza nzimazeeyo ne nsoma zeetera kaaya. Puroguramu tujja giddamu enkya ku ssaawa nnya ez'okumakya. Mbagaliza ekiro ekirungi.